Tuli wano nga tukungubagira muganda wa Hussein Kyanjo kama katonda gwe yajjudde olunaku lwa leero. Ahmad Mayanja Kibirige, chairman wa JEMA era nga nze omu ku abo abeesimbawo ne tuvuganya mukulembeze bwa pulezidenti. Ku mulundi ogwo twavuganya abantu basatu, mwalimu nze, Dr. Semwogerere ne pulezidenti Museveni. Obulamu bwe obwasembyewo bubadde bulamu bwa bulwadde. Yalwala yafuna endwadde za mirundi ebiri. Okusooka yafuna obulwadde obutategeerekeka. Omusawo yamugamba kibwali biva ku bintu bisibali bwino kuva ku bintu bisatu. Ekisooka ayinza okubeera nga yafuna accident ey'amaanyi ennyo. Ekyokubiri ayinza okubeera nga bamu obutwa. Ekyokusatu ayinza okubeera nga oba bali genetic. Naye ne batunula mu bintu byonna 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 ebirala nga kirabika teyalina tefunaga ku accident ya maanyi. N'ekyokubeera genetic obulwadde bwamukwata bukwasi, ne tutuuka okulowooleza ddala nti oboolyawo yaweebwa butwa. Kakati obwe bulwadde obwasooka okumuluma era obulamu bwe baali babutadde mu battule nga buliko battule, battule eyo nga buli kiseera agicyaginga omutima ne gusobola okubeera nga gukola ki, gupika. Kati ate yali akyalina obulwadde obwo ate n'ajja n'afuna kansa ow'ekyenda. Ate kansa oyo olw'okuba yalinanga kino ekirwadde ne tulowooza nti mpozi kino kye kirwadde ekimuluma, naye ate ogenda okwejjukiza nga ate yali alina kansa ne batandika okumujjanjaba nga ali ku levo kumpi yaakuna. Era tugezezzaako kyonna ekisoboka, ajjanjabiddwa naddala mu Buyindi emirundi egiwerako. Naye okutuusa kaakati muno Mukama Katonda lwasazeewo n'amujjulula. Bw'atyo Mukama munnaffe bwe yamuggye mu bulamu buno obw'oku nsi, twabadde tumututeko ekibuli mu ddwaliro, n'abeerayo kaakabanga katontono. Naye ng'era okuviira ddala yasembayo okuva mu Buyindi, embeera yabadde alabikira ddala nga munnaffe ddala. Hussein Kyanjo abadde mpagiruwaga mu JEMA ng'ekibiina ky'ebyobufuzi, tabadde mpagiruwaga ne mu community yennyini mwe tuwangaalidde ng'Abasiraamu, ng'Abaganda. Abadde muntu wa mugaso nnyo, abadde alina ekitone Mukama Katonda kye yamuwa, nga bw'akwata ku kintu kyonna akiteekamu amaanyi ge, akiteekamu obusobozi bwe, akiteekamu buli kyonna Katonda kye yamuwa, n'abeera ng'akola omulimu ogwo n'obuvumu okutuusa Mukama Katonda lw'amusaasira n'agugusa. Twamulaba nnyo nga nesimbyewo nga pulezidenti, nga Hussein Kyanjo ye spokesperson wange, omulimu ogwo n'agukola bulungi nnyo. Twali bapya, twali ffenna kye tujje mu by'obufuzi, twali situnyawo tumanyiddwa, naye ng'olabira ddala engeri gye twavaayo ne tutuumu n'amaanyi ge twafunire gaali g'amaanyi nnyo. Naye nga omuntu omu yali ki, yali ekisumuluzo ekisingira ddala obulungi kulaba nti nno tukola omulimu guno bulungi, yali muganda wange ono Hussein Kyanjo. Era tumusaaliddwa nnyo, naye nze njagala tumuyigireko. Saagala tubeerawo nga tusaalirwa busaalirwa, njagala tumuyigireko tubeeko ne kye tumumanyiiko. Naffe tweweeyo okukola, naffe tweweeyo okusaavinga community. Muleme kulinda nti nno mugenda kusaavinga nga mukuze, naddala bavubuka mweweeyo mutandike okuweereza community gye muli, mu mizikiti, mu bitundu, mu LOC. Muveeyo nga mujja mwemanyizizza okusaavinga abantu, nga muweereza abantu. Abantu baffe balina obwetaavu bungi nnyo, oba bwa ttaka, oba bwa kubasomesa, oba bwa kukola ki. Oyo ye Hussein gwe tubadde naye ebbanga lino lyonna, era twebaza Mukama Katonda ayamukuwa, yamutuwanga kirabo. Era tusaba Katonda ate amuwummuze mirembe, naye twagala nnyo okulaba nga awabadde Hussein omuntu omu ng'owa JEMA, tuzzaawo ba Hussein 13 abazze okubeera nga bamukola ki, nga bamusikira, so tuleme kulaba bulabi. Tuli awo tusaaliddwa nnyo, tusaaliddwa nnyo, naye twagala okukozesa Mukama ekintu kino kyatuleetedde tubeere nga tulina kye tukiyigamu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Eri Allah subhanahu wa ta'ala fenna gye tugenda ate gye twava, ekyawukana mu byonna nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yawandiika mu bitabo ebitukufu, yagamba nti buli mwoyo gwonna gulina okukombezebwa kufa. Ekintu kyonna ekirina obulamu essaawa erituuka nekizikirira ekigwawo.
chawukana sawu sawu tuwalero gwe Allah kujudde mubiri kumi bomulala kujudde mubiri abiye mwesa unako uwalero tuluwano unyorwa unako nukwe basa Allah subhanahu wa ta'ala mwogula mwa mkade wafe Haji Hussein Kyanjo Kyanjo mumanyi msaidia mnawi ya kufuzi mwekatifu saidi yenu mwena mkade wafe tata era Embeera gye tulimu wano yakulaba nga tusigadde kumusabira busabizi Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire amulungamye amusonyiwe ebyamusobako mu kumanya mutamanya Hussein Kyanjo kitange omukadde wange nze okuva lwe natandika okutegeera mulaba era bwe tukuze wano mu kyalo nga batukuza nga batukungamya fenna awamu so badde mulina muko obanga mulabamu essuubi ery'amaanyi nti munkuza gyatukuzizaamu era wiiki ndoozanga bbiri emabega nasemba omulaba yaŋŋamba nti yaŋŋamba ekigambo kimu kyokka mutabani ekintu kye nkusibirira kiri kimu swala ffe bakadde bammwe tukulidde ku swala tuwangaalidde ku swala tufiiridde ku swala era ebigambo ebifaanaganako ng'ebyo funa okuva eri mukadde alhamdulillah buba obigendeddeko kiba kintu kyamatabulo omu ku basajja be mbadde mmanyi abeesimbu ennyo abasajja abayimirira ku kigambo kyanga at any time ne bw'oba omusanzeewa ne bw'oba omusanzeewa wakugamba nti mutabani eyo nsobi gye wakoze era akutereeza naga nti olina kukola bw'oti ne bw'oti takukwekerera abantu abafaanaganako bwe batyo ate bwe batandika okutuvaako kiba kitonyereza nga ffe abaana bwe bakuzizza kubanga mu kaseera waliwo gye bujja mu maaso ebintu ebiyinza okutabuka muga nti nandibadde nziruka eri mukadde wange ne mwebuuzaako nti muze nkoze ntya wano nkoze ntya naye nga tukalina kaseera bakadde baffe bangi bonna betulya abatukuza abatuzadde ajikayima bonna batugenzeeko nebouse nkyange uyo naye agenze abalala tukyalinawo abaala abatonotono naye banga bagenda batuvaako tunaaba tukukira naye byonna nakusaasira kwa Allah sigadde aja kuba atusaasira amawuli agenda kugakusaasira amawuli gansanze wakanga nebasi badde nebasi nyingidde ssaawa 10 kukyawadde mu kukola ebyaffe genze ne nebaka mbadde saa zibadde ndoozanga nya ne bankubira amasimu nesimu mbadde sijiwuli kati bagindetedde obulezinanga wa esimu ngeriko miscalls nyingi waliwo abakwagala nayeza okukeberako okuddamu okumwesokeddeko nanga nti muzeeyi mbeera yo yatutamusengodde Airbnb home ge maka gapangisibwa nga galimu buli kimu ojja nangoyezo zokka gasangibwa Namugongo kumpi n'ekiggwa ky'abajulizi oluguudo lwa Kolansi paka ku gate galina sitting room enteeketeeka obulungi dining effumbiro kosa n'ebisenge bisatu okuli ne master bedroom waliwo wifi CCTV kamera ziraba ebweru ne munda ku kisenge waggulu kuliko amasannyalaze okwetangira aba big garden nungi parking nungi gate ya remote ekifo kino kyakomodating abantu okuvira ddala ku muntu omu couple family namu abategese bu party obuyinja okuba namba z'essimu eziri wansawo Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo negirabika bulungi basangibwa wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansawo ku call ne whatsapp kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanker ey'omulembe guno giyite kaabuyonjo etali ya sente ate ng'egenda mu kifo kifunda tewunya ate tenunwamu oyina ssomero oyina ddwaliro mizigo maka kubira abaali Hila Holdings Uganda Limited ku namba z'essimu z'olaba wansaawo ku call ne whatsapp babere ng'ate bakutereereza ebya kaabuyonjo mu kifo kyonna ky'oyagala ogiteekamu amannya gange nze nsuuga Mustafa nkola ne Al Hira Holdings ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Al Hira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamwokya
Prince Charles Drive, plot 45. Kamocha we wali offices zafe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Ne ya MTN 0789-224230. Abasinga batumanyira mbayo digester kuba wetuvude nyo mu kamera. Na yenga abakiranti bafe abapya na abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.